Mu masekkati g'ekyalo kino Wabinoga mwalimu ekkanisa gye baayitanga Miryangoena nga buli ludda lw'ekyalo lwolekedde omulyango mu ngeri ey'ekisa eyita abantu nti, Mujje tusinze. Ekkanisa yali eserekeddwa birebe nga n'ebisenge bisiigiddwa bisiige evvu, wansi nga wamaale obusa. Okuggyako entebe ya y'omusomesa, mu kkanisa mwalimu akatebe kamu kokka kamwasajjute, oluusi abalala ke baayita Mmazeokukulaba. Kamwasajjute kano kaabajjibwa mu Lusambya era kaali katandiikiriza okuwumba ate okugulu kwako okwokuna kwali kwamenyekako dda mpozzi nnannyiniko kye yava yeekwatira ddala akafo akaliraanye empagi nayo eweereze ng'okugulu. Erinnya ly'omwami nnannyini katebe kano nga ye Kaawonawo eyalulwanako olw'e Girimaani. Kaawonawo yali mpaladdume ya musajja, omutwe gwe nga gwa masiga ate nga gukirako ogwa Nnakalanga, enviiri ze nga za kakupe, ekyenyi nga kya nkima, emimwa nga gimukirako emigo gy'entamu eŋŋanda ate ne mu kibuno ekyamuddugala ng'eky'essalambwa ng'amannyo gaggwaamu dda. Agatuli g'ennyindo za Kaawonawo nga galinga emimwa gy'ettogero era bwe yasekanga ng'olabira ddala mu kiwanga ate bwe yassanga omukka ati ng'obuswiriri bw'omu nnyindo ze buvuga ng'effirimbi. Omusajja ono nga yabambaala ekifuba so ng'ate emabega nga muserebende era nga n'obugulu bwamuswala. Waggulu nga yakulira ddala ng'empologoma ensajja. Kaawonawo si lye lyali erinnya ly'omusajja ono okuva mu buto, wabula yalyetuuma ng'avudde ku lutalo gye yakubirwa ekyasi mu kugulu ekyamuviiramu obwakadduwannema obw'olubeerera. Erinnya lino erya Kaawonawo yalyetuumira ku mwenge kubanga bwe yakomawo yafuukira ddala wampaawo. Yabukeerezanga nkokola n'agubuuza gye guli. Ne bwe gwabanga e Ttoggo gy'emitala nno kkumi ddamba okuva awo e Wabinoga era nga agulumbayo. Buli we yayitanga ng'agenda alangiriza nti, Abeeyo mutya nno? Ate be yalabanga balima yabakubiranga nduulu nti, Waalaalaalala ayi nnyabula, olubimbi mwakwataganye dda? Mulwebale nno, nze Kaawonawo wammwe emmundu zammenya dda omugongo. Ate bwe yatuukanga ku muyiiro ng'atandika okwejabaata nti, Mundabye nze, mutabani wa Ssemakubire e Kyanya, muzzukulu wa Muyige e Wantaayi? Bampe nneenywere, olumbe terulaga nnaku. Ng'olwo atandika okucunga basajja banne nti, Mmwe abeewaana obusajja tetwabaleka wano nga mutubidde ku mmere nga tugenda mu bitta? Olwamalanga ebyo ng'adda ku mubala gw'omuziro gwe Kulaya, gw'akwana amalirira, Muteesa by'anywa bw'anywa, anywa nvuba, Muyige wa ddalu wa ddalu. Olwo ng'assaako n'okwamira Be yaa, yaa, ggwe wamma nga gunaabula asala.